newankubadde ng'oluguudo oluva Entebbe okudda e Kampala lwe luguudo olw'ebbeeyi ennyo mu ggwanga erya Uganda. Era lwe luguudo buli muntu yenna lwe yali egombye okutambulirako olwaleero. Era nga n'oluguudo olwa Northern Bypass lwe lumu ku luguudo omuntu lwe yali yagadde okubeera ng'ayitako olwatuuke bulungi nnyo ewaka. Mu mbeera gye tulimu eyakaweereege ng'eddya ly'obukadde, ekitongole kya UN bwe kityo kyo kivuddeyo ne kirabula abakola oba abakola mu kitongole ekyo obutaddamu oba obuteetantala kuyita ku luguudo olwo olwa Entebbe olupya oluva Entebbe okudda e Kampala, kubanga embeera erabika ku luguudo olwo yaakanayo kyani. Kino kivudde ku ki era mbeera kyereeteddewo ekitongole kino kya UN okulangirira mu butongole eri abo bonna abakola mu UN obutaddamu oba obuteetantala kuyita ku luguudo olwo naddala mu budde obw'ekiro oba obudde nga buwongedde. Wano ngendo tandikira nate olunaku olwaleero yonna gy'ompulirira webala okubeera ng'okyekuumidde ku mukutu olugaba webala akumpeeredde obulamu n'otuuka olunaku olwaleero ng'oli omu ku abo abatemya obukofu. Ngenda kutandikirawo bulambalamba. Mujjukira bulungi nnyo gye buvuddeko nti eggwanga erya Amerika lyavaayo ne lirambika butereevu nga bwe litagenda kuddamu kuwola oba kuyamba ggwanga lya Uganda mu bintu ebimu. Kino kyajja mu budde nga balaba eggwanga Uganda baliyambye nnyo ne nga mpaawo kikyukawo era mpaawo kye beekolera kirabikako. Mujjukire bulungi era eggwanga lya Japan gye buvuddeko lyali lyakamma Uganda obuyambi ku luguudo lwalina okukolebwa okuviira ddala wane bweyogerere mu kibuga Kampala okwolekera ejjinja ku bridge empya. Era ng'eggwanga lya Japan bwe lityo lyayimirira ne ligamba nti Uganda tubayambye nnyo naye nga mpaawo kye mulaga. Ebirungi byonna bye tubakoledde ne tubayamba mu kino ne kiri, mu butuufu tewali kye tulaba kikyuka. Amasomero gonna gonna, amalwaliro ge tubayambye okuteekawo, byonna tewali kikyukako. Kati nno ly'eggwanga lya China libadde lirina eddwaliro ennaggulu, era nkiwamu enna mukimanyi nga baliyita China Uganda eddwaliro eryo. Munnange nno eryo ddyo lyawummudde okumala omwaka mulamba beddu nga we wakyabeerawo embeera etannaba kutegeerekeka eyaliviiriddeko okuggalawo. Bino nno bye ndi mu kwogera tebinnagwawo bbanga ddene nnyo kuba byaguddewo wiiki eno gye tukubye omugongo ng'eddwaliro lya China oba limuyita eddwaliro ly'ennaggulu erya gavumenti naye nga baliyita China Uganda eryo lyaggaddewo okumala omwaka mulamba olw'embeera emu oba endala. Kakati wano wabanga abantu b'omu kibuga Kampala the majority babadde bagenda okufuna obujjanjabi ku ddwaliro lino ery'ennaggulu fe lye tumanyi ng'erya gavumenti erimanyikiddwa nga China Uganda. Kakati awo obujjanjabi bagenda kubujjangawa? Waliwo abantu ababadde bafunira omu eddagala ng'abalwadde ba Mukenenya, waliwo abantu ababadde bafunira omu eddagala ng'abalwadde ba kafuba n'ebirwadde ebirala, ab'embuto abadde bagenda okunywerayo eddagala. Kati bwe bawulira oba eddwaliro lino we liggalwawo biki ebigenda okuddirira? Aho nno nvuddewo. Bino byonna bye ndi mu kulaga, nkulaga impact eteekeddwa ku mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa oluvannyuma lw'okujeemera oba olw'okulaga nti ye Kabaka Kawagga n'okulemera mu Ntebe olunaku olwaleero. Nkimanyi abamu temwagala kubiwulira naye ng'ate nina okubibagamba era mubitegeere. UN kye kimu ku bitongole eby'amaanyi era nga mu Uganda ekwata kimu oba ekwata nnamba emu ku bitongole mwe bayita oba mawanga nga America mwe gayita okufandinga eggwanga lya Uganda ko n'okuyimirirawo abannayuganda. Olwaleero ekitongole ekyo newankubadde ng'oluguudo oluva Entebbe okudda e Kampala lwe luguudo actually ne bw'ogenda mu Google bakugamba oluguudo olusinga okubeera olw'ebbeeyi in the whole world, oluguudo olwo nno lufuukidde ddala lwa bulabe kubanga kutambulirako abatemu ab'emmundu. Not only that, oluguudo olwo lwennyini kufiiriddeko abantu bangi nnyo naddala abakungu, ate ng'oluguudo olwo olina mmala kuwaayo ekyojja mu miro okuluyitako, kyateeka oba kyampaka nti buli ayita ku luguudo olwo alina okuwaayo 5,000 okuggyako abakungu ba gavumenti. Kati nno olwaleero kino nno oluvannyuma lw'obulumbaganyi obuli ku luguudo olwo okweyongera naddala nga bwa mmundu
abekitongole kya UN bavuddeyo ne balangirira mu butongole nti tebaagala oba tebaali agadde muntu yenna akolagana nabo kuddamu kuyita ku luguudo olwo naddala mu budde obw'ekiro. Kakati wano kijjidde era mukadde ke kamu nga UK yaakatulabula ku butujju n'obulumbaganyi obugenda okulumba eggwanga Uganda. Kakati UK nga yaakatulabula tubadde tukyali awo. Ne wavaayo abagambi okubeera abatujju ba LRA okuva mu Central African Republic. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhabura n'atumayo omukyala Nabbanja PM we agenda aba welcoming w'omule. Tuli mu lutalo lwa kulwana n'abayekera, tuli mu lutalo lwa bunkenke, tuli kukanayo kyani ku bulumbaganyo obwakatulabulwako obugendo ogwa mu ggwanga Uganda, eggwanga lya Bungereza oba giyite UK. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhabura ali mu kuwelcoming back abayekera ba LRA abagamba nti baakonvaatinga kyobola banga nakugambye olunaku olw'eggulo nti bwe katajirya bana abantu okuwona kwabwe kutono era baalittibwa mu bbanga eritali lya wala. Ne nkuddiramu ne nkugamba nti Mwami Yoweri Kaguta Tibuhabura teyeerabira ate ye ng'omuntu akulimbalimba wano ng'akuvuddeko. Then nawe bw'omala okukopinga up n'embeera n'amala n'akuggyawo kyovula banga yettira ababe bennyini nnyini abo abaana bayikyuli olwaleero otunuulira mu NRM tekyali muntu ayogera nga Ekyuli bwe yali ayogera. Ekyuli yali prominent ate ng'ayimirira ku kigambo kye nga triangle defendinga kigavumenti kino newankubadde nga yali talina nawe atandikira ku defendinga naye ng'alemerako. Kakati olaba ettira owaabwe kati olugwe. N'olwekyo baganda bange embeera eri mu ggwanga yote womya nakabululu yakwerinda yakwekeka nga bwe nabagambye byabagagga ejjo nabibagambye ebyo tetwagala kubiddamu olwaleero naye nga neewuunya nnyo engeri Mwami Yoweri Kaguta Tibuhabura gy'akwata ekkubo n'agamba nti ka welcoming back abayeekera abaamuyeekeranga ba LRA abaalwananga naye. Eyo egenda kubeera video namba kubanga njagala nkubuulire lwaki abantu bonna abamerukawo mu Northern Region battibwa mu bbanga ttono. Lwaki buli muntu yenna Mwami Yoweri Kaguta Tibuhabura gwalabanga afunye erinnya Paul Lokech Lion of Mogadishu y'omu ku abo, Abiriga y'omu ku abo abaagenderaawo, Jacob Lokori Olanya y'omu ku abo abaagenderaawo n'abalala bangi nnyo bengenda okubuulira mu vidiyo gye njokola mu bujjuvu ennamba. Yagadde nkukomyeko wano katonotono kubuulira ebyo ebivudde mu UN. Amerika yeeyongedde okuteekawo embeera era ebyo byonna ŋŋenda kujja mbikubuulire weeyongera okutegeera embeera egitadde kwani era ku ki. Abankumira atakumira mpeera tuddiŋŋane mu vidiyo eddako mubeere bulungi mweraba.